mbagala nnyo yona gye musinziira okubeera nga mugoberera omukutu guno gwa Uganda Lifestyle. Waliwo mutabani wa Landiloodi akaboozi kamusoseeko nadduka. Ate mu mbeera endala omukyala yagenda maaso n'okubeera nga abba emmotoka mu kuziika omugenzi aponye naye asaliddwa omwaka gumu n'emyezi mukaaga. Nambe ziri wansi kujanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannyo agali bwe bibuka n'abasajja kusalira essente bitambula bulungi eddagala lya abo n'obwera obuwanga lijja kubeera nga likutuukako. Kati okuziika aponye abamuziika sayidi zeeyo e Lukiga, munnanga waliwo omukyala amanyikiddwa nga Shamim Bataliro, ono nonno mu kuziika yagenda maaso n'okubeera nga bba emmotoka ekika kya Suzuki UAT 478N nga 12 July omwaka gunene gwe tulimu. Emmotoka eno yali y'abannaddiini abagenda maaso n'okubeera nga bakulemberwamu Archdeacon Venerable Canon Amos Tweteise. Bano bwe bagenda maaso n'okubeera nga basaba oba bakulemberamu okusaba mu kuziika omugenzi aponye. Kati munnange ono mukubbe mmotoka yagenda maaso n'okubeera nga abulawo era mu kugenda maaso n'okuba nga bamunoonyereza bamunoonyerezaako kakana nga bamusanze eyo mu town council ye Nyeihanga ku saawa nnya ez'ekiro omutaka obunyogoga awo ne bagenda maaso n'okubeera nga bamuvunaana emisango gy'obubbi. Bamusanga n'ebintu eby'enjawulo, kuno nonno bamusanga n'ebisumuluzo eby'enjawulo era ne basanga ne ssente 250,000. Kati omulamuzi Derek Byamugisha onyageza maaso n'okubeera nga amusalira musango n'amugamba nti agenda kuba ng'asibwa omwaka gumu n'ekitundu gwe mwaka gumu n'emyezi mukaaga. Ono alagidde bamuddize emitwalo gye 48 gye bamukwata najo osanga ginamuyambako mu kkomera gy'agenda oba gy'asindikiddwa. Kati kaakati mu mbeera endala waliwo mutabani wa Landiloodi ono yagenda maaso n'okubeera nga yeepikira omupangisa naye gye biggweredde nga si birungi. Esther ye mupangisa ate Bosa ye mutabani wa Landiloodi. Muna Esther ng'apangisa saidi zaawo ekkonge Buziga mwana muto myaka 25 amakupangisa ennyumba zino eno yajja ng'ali yekka ng'era womanyi munnango bannakyembekedde watu oyinza kigumiikiriza. Kati omutabani ono amanyikiddwa nga Bosa kwegenda maaso n'okubanga ateekayo ebigambo bye n'ayogera kino na kino kino na kiri nga weepikanga w'alina amaanyi nga wamusuubiza ensi n'eggulu n'amugamba agenda mumalako ennaku agenda musanyusa era agenda kyusa obulamu bwe. Omukyala naye teyagaana bw'atyo n'amukkiriza n'amugamba tewali buzibu nze siina tabu yonna kasita obanga by'onsuubiza ojja genda maaso n'okubeera ng'obituukiriza. Baasalawo okugenda ne basisinkana awo batyo mu kusisinkana ne bagenda autu ne balya ebicepere. Ennaku ezimu Bosa yalinga asula ew'omukyala ono naye ku luno munnange byayongedde okumwononekera. Kati bano babadde baakabeera bonna mu relationship emyezi esatu bwe batyo mu kusalawo luno olunaku olwasembyeyo ne badda ewaka nga bamaze okunywamu n'okwetereza byonna. Mu kutuuka ewaka ekyasinze okuvaako obuzibu ye Bosa okwagala okuteekateeka omukyala ono. Bwe njogera okuteekateeka awo tuba tugenze mu bintu bya romansi n'ebirala. Yamaze eddakiika zenga 20-30 ng'ateekateeka omukyala wabula we yatuuse ku kigendererwa buli omu kye yabadde alindiridde ono yasobodde okuba ng'atambula eddakiika 2 era omukyala n'alowooza nti omwami ono osanga zino eddakiika 2 z'atambudde mu ddakiika nga 10 agenda kubeera nga asituka ataddemu amaleyo olugendo. Yakanyiza kulinda omuvubuka ono omuvubuka nga tava gy'ali omukyala n'awulira obusungu ennyumba yiye ekitanda kikye omufaliso gugwe
bosa ze taina chino na chimu chakoze okuleka okumalira ebiseera. Wano yatandise okumuyombesa namga asagala kumanyira omalidde ebiseera oze wepika ozo manyira kati labayo odduga ze byange ninokera kumacha nenjoza amasuka okulongosa ennyumba ojukuba obuwowo kyokka ggwe omwami ebyo nabe nabe nna obyononedde mu ddakiika bbiri sirina kyenfunyeemu omukazi olw'okuyomba ennyo ne baliraana bagezi maaso n'okubeera nga bawulira era bw'atyo bosa teyali nze nabudde kutangaala n'akwatamu obubwa obutonotono n'agwambala yagambye waayo bunaakerera baneiba bajja mumanya nti nze abadde munda kanyanguwa okufuluma baleme kuntegeera kale ebyo byebyo ng'omusajja kikuwa kyakuyiga ki teweepima lindako gw'oli naye yalina okupima nakakasa ekiwago n'amaanyi ojagenda weepime ate odisappointi ng'omuntu akubire bwereere nze Ssegawa Mureshidi.